Paula Kilabo ukubanga bidongo omutima ukubanga bidongo. Yes, Newton Buteraba, House of Wealth. Lero 29 ogw'omwenda 2018 29 ogw'omwenda 2018. Yes, Newton Buteraba, House of Wealth, olw'okusaba okwabangi kwe bayita public demand. Due to public demand tugenda kuddamu okusoma cash flow era nga leero tugenda kusoma version egenda okuba ennyangu ey'okuyiga buli omu ayige. So njagala owuliza akayimba Irene Ntale yakalimu bakayise gukuba. Manyi cash flow kwegamba gwe mutima gwa business. So kyovola nalowoozeza ne ngamba bwe gwe mutima gwa business then omutima gukola ki? Omutima gukola bino go gubeera gukuba. Kale yita ku bantu bajje tusome. Martin Juko tusanyusa okulaba. Henry Mugerwa, Paula Kirabo nsanyusa nnyo balaba. Martin Juko tuyite mbantu. Asuman Daisy Tigis, Brian Chioge, tuyite ku buntu ku bantu bajje batusome. Yitabanti wanji obumpulira. Yita abantu bajje tusome. Ukubanga bidongo omutima. Ukubanga bidongo tuli mu kikesa. Tuguse House of Wealth. Newton Buteraba, House of Wealth. Mohaire Norman Karuhanga tuli mu kikesa. Paula Kiraba ataddewo instrument. My dear Mbabazi Angela nga nsanyiza okulaba. Oyiseeyo ani ajje tusome? Ani gwe tuyise ajje tusome? Ani azze? Ani gwe muyise ajje tusome? Wanji owompulira. Ani Frank Salongo tusanyuse nnyo okulaba. Kwagala Olivia bamuyise. Frank Salongo oyisani. Sarah Kibirige tusanyuse okulaba Sarah. Mubeeko be muyita bajje tusome. Baga Garage naye azze. Bajje tusome cash flow. Cash flow tugenda giddamu abantu bayige. Mpozi twagala okwebaza abantu bonna abasharinga video yaffe, abasharinga videos zaffe. Muli b'amaanyi nnyo. House of Wealth mugitutte wala nnyo olw'obusobozi bwammwe. Mwebale omulimu ogwo. Owompulira. Newton Buteraba, House of Wealth. Saturday. Karim Kisumbi, I'm well my dear brother. Yita ku bantu bajje tusome. Ne Muzale Jackson agamba ze. Muyite ku bantu bajje tusome. Cash flow tutagitegeere tewaliwo business one egenda runninga. Kyobola batwagala. Arnold Musitu agamba I have 1 million. Which business can I do in Uganda when I come this side?
ojja yita ku House of Wealth. Arnold Musitu ojja yita ku House of Wealth tukubuulire ky'oyinza okukola. Lisa Diana naffe tusanyusa okukulaba. Martin Juko obulamu bugamba ki? Abantu mbayite bajje tusome cash flow. Fuolaba oyinayo omuntu gw'oyise. Bino byengenda okusomesa course senga ogenda noga nti ogenze kusoma cash flow. Accountant okukolera cash flow ayinza okukolera accountant okukolera cash flow nga bank egikutumye. Accountant ayinza okusaba akakadde k'ensimbi. Obadde ekyo kimanyi? Accountant okukolera cash flow, banka bwesaba cash flow, accountant okukolera cash flow gy'olina okugenda olaga bank. Accountant ayinza okusaba million shillings. Ne House of Wealth erese cash flow ogisomere ku bwereere. Yadage. Basaba million yesente okukolera cash flow statement ogiwe bank. Cash flow statement. Bank teriyo banka neji egaba loan nga tolese cash flow statement. Teriyo banka neji munsi kye bayita bank bwe bayakuwa loan eyagala gye bayita cash flow statement. Cash flow statement. Teriyo investor mugezi no ayagala gula business yo n'atasaba cash flow statement. Teriyo business neji ebonye neegwa ne tukebera mu bitabo nga one of the causes si cash flow. Mulina mu kusaaga. In fact kano ne bwe munaaba batono ko ngenda kasomesa kayitewo. Cash flow statement, the most important word in business. Tugenda kukiraba leero why it's important. Sooka okalabeko ku lubaawo. Thank you, Captain David, Canada. Captain David, Canada. Yakakasa nga kampani y'abantu baayo abatiriyo CD bwe bakyuse naffe tukyuse. House of Wealth ekyusiza obulamu bw'abantu kuya. In fact tujja kukolayo one video nga abantu batubuulira bubuulizi House of Wealth kye bakoledde, kubanga every single day I receive great news about House of Wealth beyambi. So Newton Buteraba House of Wealth akayimba ako ngenda kamaliriza tubeere nga tusobola okutandika. So leero nagambe tugenda kusoma cash flow nga tugenda kugidda mu cash flow statement. Nantale Rosette tusanyuse nnyo okulaba my dear. Ogambye always on. Kibirigo Jovan agaye nti Dear Newton leero mwendi. Soko ulire. Lwaki eno lesson nze ku lwange ndowooza ye lesson ekyasinze mu lesson zonna. Eno ye lesson saaba lesson. Tosobola kwewola ssente mu bank ng'olina business ne batakusaba cash flow statement. Eyo bank teriyo. Bw'oba oli mugezi ng'ozze gula business ya muntu, tosobola gula business ya muntu paka ng'akulaze cash flow statement. Ne bw'oba oyagala obeera bubeezi partner mu business ya muntu, jjukira osobola okujja n'ogula business y'omuntu, oba osobola okujja ne mu partneringa. You can buy out a business, you can partner. Neto oyinza ku partneringa mu business ya muntu nga tomusabye cash flow statement ye eriwandabeko. Ate teriyo business mu nsi gye bagamba nti eyo business yagudde ne tukebeera ebitabo byayo ng'obuzibu tebukwatagana na cash flow statement. So katutandike. Njagala obikule Hajara
Hajara my dear Kongs ku baby boy wadde tewaŋŋambye naye amawulire nagafunye. Hajara Kongs on your baby boy wadde tewaŋŋambye ne nabikudde bwentu mu satellite zange amawulire negafuna. So Kongs on the baby boy. Mukama tumwebaziza olw'obulamu olw'okutukuuma nga tukyali abantu abaagala okufuna amagezi, abantu abawangaalidde mu kuyiga, abantu abalina emirembe. Buli lwenzijana okwogera nammwe ndekayo emipiira gyonna, ndekayo Manchester nga zisamba, ndekayo nerekereza ebintu bingi olw'okubeera nti njagala tuyige. So nasalawo nti newakubadde oluzungu ndumanyi naye era nja kukozesa lulimi lwemmanyi olukola business mu Uganda. So bantu banji luli babuuza, you man, why don't you speak in English? You give us English. Now if it's not English, they kale ulira bala abasajja. House of Wealth Vision yafegamba a financially free Uganda. So a financially free Uganda engeri gyebiri bya finance nanoonya business ze Uganda olulimi luzikolera mu ki na business ze Uganda olulimi zoogera Luganda. Kyovula MTN egamba Momo Nyabo, Pepsi negamba twangula, Warid negamba paka. Ukitegeera kwegamba ebintu byonna ojja biraba bitambulira. So omuntu yenna olina okuyiga Oluganda kubanga ye business language. Saagala ogende mu kusuubula obonebone. Leero tugenda tandikira mu Matayo, tugenda tandika na kyawandiikibwa. Njagala ogenda obikule Matthew 17, njagala ove ku verse 24 to 27. Ngenda balaga nti cash flow mu myaka 12, emyaka 12 emabega, ngenda kubalaga cash flow yali egenda oleeta obuzibu. Okimanyi mbuno Yesu yali agenda kugwa mu buzibu lwa cash flow. Emyaka 12 emabega cash flow yali ereetedde Yesu obuzibu. Cash bw'onoosoma Matayo 17 okuva 24 paka 27 jalaba nti Yesu yali atambula ne Petero nga bali mu kifo kye bayita Kapernaum. Yesu yali Holy Secretary waffe webale kanyigawo Matthew 17:24 to 27. Yesu yali atambula ne Petero nga balina ekifo kye bagenzeemu ekifo ekyo bakiyita Kapernaum. Babulira enjiri. Ebiseera ebyo waliyo kye bayitanga OTT. Actually ba Yesu bo OTT waabwe balinga bamuyita TTT. Okawulidde ene Uganda tulina OTT. Ba Yesu bo bali basasula TTT nga omusolo gwo baguyita 2 drachma temple tax. 2 drachma temple tax TTT. So ba Yesu bali basasula TTT ebiseera ebyo. Kati Yesu aba atambula ne Peter. Abasajja abasaba omusolo kye babasanga Peter ne bamugamba oyo mukamaawo asasula TTT. Peter kyava agamba asasula TTT. Kobo wewe oba asasula TTT owaluno yamusasudde. Peter kyava agenda asanga Yesu n'amuga why? Okimanyi nti obusajja bwagala TTT ate nga tetulinawo cash flow ereesa obuzibu. Tebalinawo cash. Nga cash flow ereesa obuzibu. Baali baagala kulyaza amaanya. Peter ye yali ayagala kuwa Yesu plan nti omanyi wano tuddukewo buddusi kuba tuba tetulina cash flow tetujja sobola sasula TTT. Yesu n'agamba obankoze nti kati nga bw'omanyi nti Yesu yali mufuusa n'agamba Petero nti omanyi genda mu nnyanja okwate ekyennyanja okyasamye omumwa oggyemu ekinusu osasule TTT.
egyo myaka 2000 emabega obusajja bwali bwetegese nga Yesu bumutwala mu kkomera lwa butasasula TTT kuba Yesu baalinga bamunoonya olw'amagero byakolanga baayagalanga bamusojje so kyenvudde njagala okulaga nti cash flow evudde mabega eri ojeyo bajogeddeko Matayo naffe bwe tutyo bwe tuba ngenda kuddamu nkubuulire cash flow ki cash flow y'entambula ya ssente mu business cash flow y'entambula y'essente mu business okategedde cash flow y'entambula y'essente mu business sente zitambula zitya sente zitambula bwezi njagala otunuleko ku lubaawo abo sente olabe bwe zitambula waliwo ezijja in mu business n'ezigenda cash out of the business kati okulondoola sente engeri gye zizze in ne out okulondoola sente engeri gye ziyingidde n'engeri gye zifulumye kye bayita cash flow bakirondoolera ku statement okategedde kyova olaba bakola statement gye bayita cash flow statement okulondoola sente eziyingidde n'ezifulumye okawulidde okulondoola sente eziyingidde n'ezifulumye ozirondoolera ku lupapula oba ku kompyuta gye bayita kyova olaba bagiyita cash flow statement bikwatagana na kulondoola bulondoozi njagala tukikakase leero njagala tukitegeere leero njagala obuulire buli ayagala okukitegeera leero nti cash flow statement tekwataganangako n'amagoba era bwe tunaatandika okugenda awo ku lubaawo ne tutandika okulondoola ssente engeri gye ziyingiddemu n'engeri gye zifulumye tujja kuba tetunoonya magoba kati kyova olaba luli bwe nali mbannyonnyola nagezaako kwegamba nja kugiyita nja kuleeta okusoomoozebwa kwe twafuna luli nti engeri gye nali nabasomesa profit and loss statement ekwatagana n'okunoonya amagoba nayagala ndeete statement ekwatagana n'okunoonya amagoba njigeraageranye ne statement ekwatagana n'okulondoola kasha engeri gyayingidde n'afuluma abataali mu kibiina kiri ekyasooka ne basooka bava ku kkubo motoka mu luwonko abalala ne bata amayembe ne bagwa eri okitegeera kyegamba nayagala okugeraageranya naleeta cash flow statement nendeeta ne profit and loss statement munansonyiwa nnyo abaafuna obuzibu okutegeera ebintu ebyo kyemba nageerero kanjiddemu nkisomese kyokka kubanga house of wealth twagala muyige saagala kulekayo stone yonna nga tetugikyusizza kye bagamba we are leaving no stone unturned. I want all of us to learn njagala ffenna tuyige so nkugambye nti cash flow ekwatagana na kulondoola ssente eziyingidde n'ezifulumye kati waliwo kyenjagala tuyige bwe tuba tukola business sente eziyingira oba ezifuluma ziyingirira mu bintu mu biti bisatu ekiti ekisooka kangende ku lubaawo wali tulabe ekiti ekisooka teweerabira nti house of wealth etusomesezza ngenda babulira category 3 category zetutrackingiramu sente eziyingidde cash in ne cash out awamu kyetuyita cash flow. Category esooka zebayita
operating activities. Oba mundaba bulungi. Categories to track cash in and cash out. Emitendera mwetu kwegamba mwetulondoolera sente eziyingidde ne sente ezifulumye. Category esooka baziyita operating activities. Operating activities ebintu byetukola okutambuza business. Ebintu byetukola okutambuza business ze bayita operating activities. Gamba nga purchases oba okusuubula. Wano tufulumya sente. Gamba nga sales okutunda. Katolaye bwe tusuubula wano tufulumya cash out. Bwe tutunda sente zijja cash in. Njagala awo ngambe nti nkufuna musomesa. Njagala kulaba bali mu kibiina ng'ebintu babitegeera. Sofa wani ategeddewo. Tuli mugezaako kuleeta categories emitendera mwe tuyinza okulondoolera sente. Omutendera ogusooka operating activities ebintu bye tukola okutambuza business. Njagala omuntu angaye nti akitegedde. Njagala ogaye nti nkufuna oba ndi naawe kyonna ky'oyagala okumbuulira naye njagala kuntegeeza nti kiri operating activities ebintu bye tukola okutambuza business. Ebintu bye tukola okutambuza business. Ekintu ekyakye tuyinza okukola oba ekintu ekyakye tuyinza okukola okutambuza business. Laba salaries, okusasula emisaala. Okiraba okusasula emisaala. Wano sente ziba zifuluma gye bayita cash out. Okalabye salaries. Ate kalike nakubuulidde aka Yesu yali alina okusasula omusolo. Yali alina sasula TTT. Wano Uganda tusasula OTT. So okusasula emisaala gamba nga taxes, emisolo cash out. Leero ate akayige baaba. Ejo omutendera ogusooka gwego omutendera ogusooka mwe tufulumiza oba mwe tuyingiriza business, mwe tuyingiriza sente. So bwe tubeera tuwandiika ekitabo, bw'obeera owandiika mu kitabo, ebyo byonna olina obbinootinga. Okitegeera? Ebyo byonna obeera olina obbinootinga kubanga tugenda kulondoola sente ezayingidde n'ezaafulumye. Kati kangende ku mutendera ogwokubiri. Omutendera ogwokubiri baguyita, buno baguyise operating activities. Omutendera ogwokubiri omutendera ogwokubiri baguyita investment. Investing activities. Omutendera ogwokubiri baguyita investing activities.
investing activities bwe tuba tuddukanya business tuyinza ogisigamu ensimbi ekyo tebakikulimba nti osobola okuddukanya business n'otagisigamu nsimbi. So investing activities tubeera tukola ki wano? Tusiga ensimbi mu business. Okalabye? Mu kusiga ensimbi mu business tuyinza okukola ekintu nga purchase of equipment. Kati nga gwatunga oyinza okugulayo bw'oba otunga oyinza okugula ekyalaani. Okiraba? Purchase of equipment, igi sewing machine. Bw'ogula sewing machine eyo cash out. Bw'oba olina bakery n'ogula purchase of boda. Bw'oba olina bakery n'ogula boda kitegeeza o investinze mu business ogisizeemu. This is cash out. Kyokka ate boda oyinza okugula boda empya, purchase kanjiyite purchase of new boda. Oyinza okugula boda empya kyokka ate osobola okutunda purchase, oyinza okutunda sale of old boda. Oguze boda empya otunze enkadde. Kati bw'otunda enkadde, this is cash in. This is cash in. So okugula boda, that's cash out. Okutunda boda enkadde, this is cash in. Tuli fena eyo ye category ey'okubiri, engeri gy'oyinza okussa ssente, gy'oyinza okufulumya oba okuyingiza ssente mu business. Twatandise business erina ebintu ebitwala ssente ebigitambuza, naye ate wakati mu kugitambuza oyinza ossalawo ogisigemu. Okitegeera? Kankutwale ku category ey'okusatu. Category ey'okusatu bagiyita financing activities. Financing activities bino kwongera nsimbi mu business. Financing activities. Financing activities. Financing activities. Kwongera nsimbi mu business. Gamba nga when we borrow, bw'ogenda ne weewola borrowing, this is cash in. Ate bw'osasula loan, payment of a loan, this is cash out. Wano mweno category tutrackingirayo bintu byongera ssente mu business nga okwewola ssente. Bw'otunda emigabo, selling shares, senga otunda emigabo mu business yo, okimanyi nti this is cash in. Kyokka bano abaguze emigabo bajja gamba ssebe emigabo tetwagula gya bwereere, twagala otuteeremu ffe ke tuyita ka dividend. Dividend payments.
abagula emigabo bwe bamala okugula emigabo baba baagala obasasule nga wayiseewo omwaka oba obbanga lye bagambye this is bw'oba obasasudde dividends this is cash out. Njagala oŋŋambe nti tuli ffenna kyekibuuzo. Newton Buteraba House of Wealth. Ekibuuzo tuli ffenna. Njagala okinkakasa ekyo nti tuli ffenna. Newton Buteraba House of Wealth. Nkubulidde categories ziri ssatu. Buli lwebeera ng'oddukanya business. Era mbalaba bulijjo mukola business nga mmwe temubyawula. Mubitabika. N'ogula piki n'otagiwandiikako n'otagifaako nguze buguzi boda kasita ndiringa mu ngoye. Okitegeera, so ezo ze category ssatu. Eyasoose eri operating tuli ffenna. Awo wenjagala omanya luli nasomesa abantu ne buli omu ng'ava kukuba agweri gundi ate wazijjeewa ate twatandise n'emitwalo 7 ate kati ezo gundi ze ziriwa kati leero njagala tutambulira wamu mbabuuza tuli ffenna. Maaka wakatuuka ng'onkoze bubi. Kati bwe tuba tuli ffenna obutima nga sibulaba mwe munaayagalako vidiyo zaffe munaasharingako mbadde ndowooza bwe tubeera ffenna awo sharinga vidiyo bwe tubeera ffenna mbadde ndowooza awo sharingira awo likingira awo lavingira nende tubeera ffenna n'okanula bukanuzi maaso akuloga alina ebbaluwa alange Sam okwalinga abuuza yes naye shares omuntu atandika kufuna oba okugabana sente mu bbanga ki tokitabula ekyo kirala. Shares gw'osalawo di company mwe musalawo n'abaguze shares zo nti nze nja kubawanga emigabo gyammwe nja bawanga otugoba otunaabeera ku migabo nga wayiseewo emyezi 6 oba nga wayiseewo mwaka. Tuli ffenna. Joan Mula agamba tuli ffenna. Martha Sali agaleero teri kubula. Emma agamba wallahi Mukiibi agasebo bubwo. Banda Ronald aga tuli ffenna. Martha yakatuuka. Lwaki mujja leeti Martha? Njatanga kubasaba ssente nakugambye okukola cash flow statement. Accountant asaba miliyoni emu. 1 million. Teriyo bank eyinza kuwa loan mu nsi. Nga toyina cash flow statement. Teriyo investor nga mugezi najja okugula business yo. N'atakusaba cash flow statement aba teyayitako mu House of Wealth. Ye bya business aba tabitegeera. Okitegeera. So Kawenja Hussein agamba awulira buule ani atanne sharinga. Mukibi abuuza what's the difference between a share and a dividend? Share mugabo, dividend magoba agava ku mugabo. Teweerabira. Nabagambe temugeza ne mwenyenya tuula mu kibiina oba sente zigwako zikugweko naye nga kino okiyize. Buno bwe bulamu bwa business. Kyova eno ye show yokka gye naakaddamu. Buno bwe bulamu bwa business. Mugenda mu arcade, genda ne Kampala. Jangu wane Kampala genda Embale genda Embalala. Ojja sanga arcade ng'ekubyeko ebintu bweti ejjudde amaduuka. Naye amaduuka ago nga bagasibyeko kufulu. Tegasasudde misolo oba tegasasudde license oba tegasasudde rent. Edduuka nga ebintu mwe biri munda naye nga terisasudde rent. Goloza nyini duka abafala, nyini duka cash flow aba yamukutte bwati n'amutuga. Okategedde, so cash flow tugeza n'ogizanyisa. Tutambula. Kati ngenda kukozesaayo example. Tugenda kukolayo example eya cash flow statement. Ogiyige. Ogikole ki?
ogiyige. Omwami gwe bayita Paul McTracker abuuza bw'oba ne insurance ya investment ng'egamba nti you should invest nga $7,000 buli mwezi ekuwe 10% after 5 years, kiba kikola oba ha? Eyo answer nandibadde nsobola ogiddamu naye ejja kutabula okusoma kubanga kiba kyetaaga kumanya sente ezo wandizikozeseza biki ebirala. So tugenda tukoleyo example naye osobola Paul McTracker osobola okukuba namba 0706 582868 0706 582868 House of Wealth ojja kuba otutuuseeko tulyoke, oba oyinza okukuba essimu eyo n'ofuna advice y'okusimu, oba oyinza okujja wano plot 23 ekanjokya sasula busasuzi $3 essaawa emu nkuwonye okukola loosi ey'obukadde, n'obukadde obw'ensimbi. Tugenda kukolayo example akantu tukayingirize ddala. Eno business gye nagambye gye tugenda okukolerako example, business eno ediringa mu manda. So tuzzeeyo ku lubaawo. Teweerabira ffe tulina license okusomesa abantu nga tubasomeseza ku bwereere via Facebook wakategeddeako ate ne tusomesa ne bayiga tuvula atwazzeemu. So tugenda kukolayo kye bayita cash flow statement. Cash flow statement for a charcoal business eno ediringa nina okulaba network tebeera nga evuddeko, tukyali ku mpewo. Yes. So ngenda kukola cash flow statement ono adiringa mu kutunda manda. So tugambye ebeera ne category 3. So category number 1 tugenda leeta operating activities, ebintu ebiddukanya business. Tulinayo received cash from customers. Received cash from customers. Twatundayo 30 sacks. Received cash from customers for 30 sacks. Nga buli sack ya $6,000. Awo ne tufuna 18.05. Kalabika bulungi awo. Received cash from customers. So ne tusuubulayo purchased 40 sacks. Nga buli emu tugisuubula $6,000. Is it so? $6,000. This is 18 and 5 zeros. 1, 2, 3, 4, 5. This is
This is 24 and 5 zeros. 1, 2, 3, 4, 5. Kaakano nina kye njagala okulaga. Ebyo tuli cooperating activities, ebintu ebiddukanya business. Twatunzeeyo ensawo z'amanda 30 ku buli emu emitwalo 6 ye miliyoni emu emitwalo 8. Tusuubuddeyo ensawo z'amanda 4 buli emu ku mitwalo 6 ze miliyoni 2 mu emitwalo 4. Kati lwakubanga ziri sente zifulumye bufulumi, ngenda kulaga, ngenda ziteeka mu ka brackets okulaga nti ezo zo zaakutoolako. Okategedde? Kino kyenjagala okulaga nti zino ziyingidde. This is cash in, bwe tusuubula cash out. So cash out ngenda mussa mu bracket bwenti okulaga nti ezo tujja kuba tuzitoolako. Kati kanziremu nfulumye sente endala. Paid salaries. Abakozi 2. Paid salaries for two employees. Nga buli omu mitwalo 10. Ne tubeera n'emitwalo 20. Kati lwakuba ne salaries sente ziri mu kufuluma, eyo naye ejja kuba outflow. Nkulagayo akalala ke tukoze. Paid taxes. Paid taxes, taxes and license. Wetutundira amanda ku mitwalo 5. Kategeeje kiri nti ne zino zifuluma nazo kanzisse mu brackets. Eno cash out, out. Kwegamba okulaga this is in, this is out, this is out, this is out. Olaba tuzitrackinga. Kati tugenda beera ne net. Akozesa kiragala. Tugenda beera ne net. Bwe tukwata miliyoni emu mu emitwalo 8 ne tutoolako miliyoni 2 mu emitwalo 6, toteyo mugirinaawo. Mwina calculator. Ndaba tubeera mu negative. Njagala tugatte ku speed awo. Miliyoni 2 mu emitwalo 4 bw'otoolako. Wano tusigazaawo emitwalo 6. Emitwalo 6 nga giri mu minus. Emitwalo 6 egiri mu minus bw'otoolako emitwalo 2 noddamu notoola egyo emitwalo 8 noddamu notoolako. Tulina minus, tulina negative. Tulina negative emitwalo 85. Njagala ali nange ambuulire oba akitegeera. Operating activities, business eina negative cash flow. Jukira tebikwatagana na magoba. Teweerabira tebikwatagana na magoba. Paid salaries. Twasoose ne tuyingiza twatunzeyo ensawo z'amanda 3 ku mitwalo 6 gye mitwalo miliyoni 1 emitwalo 8. Tutunzeyo tusuubuddeyo ensawo zaffaana. Okitegeera? Actually
tugambe nti no, this is a cash flow for the business for the month of September 2018. Tubaze mwezi guno. So omwezi tugenza okumalako nga tufunyemu sente za nsawa 30 ye milioni 1.8 ne tusuubulayo ensawa 40 mu ogwo omwezi milioni 2.4 ne zifuluma ne tusasula abakozi 2 mitwalo 10 je mitwalo 2 ne zifuluma ne tudamu ne tufulumya sente za license mitwalo 5 ne zifuluma kati omugatte gwa sente ezifulumye ziri milioni 2.65 bw'okwata ezifulumye n'ozigeraageranya n'ezayingidde kitegeeza nti tuli mu negative ya 85. Teweerabira negative cash flow byonna ngenda binnyonnyola nga tumaze okgenda maaso. Kati njagala genda ku business eno erina category ey'okubiri mu guno omwezi gwennyini, category number 2. Eno cash flow category number 2 tugenda later investing activities. Investing activities tutunze bike yaffe, sold old bike. Tutunze pichi yaffe enkadde milioni 2. Tubaddewo ne milioni 2, tubaddewo ne pichi enkadde ne tugitunda. Purchase, bought new bike, tuguzeyo pichi empya. Bought new bike. Tuguze pichi empya milioni 4. Twagambye nti kasita sente zifuluma kuba kati bwe tutunda eyo cash in, bwe tugula eyo cash out. Okalabye twagambye nti bwe kaba kafulumye tukalaga mu brackets. Kati wakati business eno bwenyumye ne tugamba nti tuguleyo ne business, tuguleyo ko ne business endala. Bought, tuguzeyo business endala nga ya chapati. Bought chapati business. Bought chapati business eyo twagiguze emitwalo 5. Kati ogiraba nti ono naye cash out. Olaba nti oyo cash out. Kati tugenda gezaako okukebera net 1. Milioni 4.5 ojja n'otoolako milioni 2, tuyina minus milioni 2.5. Njagala ombuulire oba tuli eno nno gye bayita cash flow. Eyo cash flow statement for a Chako business for the month of September 2018. Business yaffe mu bintu byekola ebigitambuza, obiraba ebigitambuza kugula manda na kugatunda na kusasula bakozi na misolo. Waliwo ate ebintu ebirala mwefulumiza neeyingiza sente nga bikwatagana na kusiga. Twatundayo pichi enkadde, tuguze pichi empya etambuza amanda ya milioni 4. Ne tugamba UI sente wano lwaki tetugulayo chapati business. Ne tugulayo chapati business
ya mitwalo 5. So cash outflow gyabye bweri negative, eri negative 2.5. kati kangende ku third category esembayo, category 3. Category 3 the financing activities. Ebintu ebyongeramu ssente. Bwe twatuuse ku financing activities, we borrowed, twewozeeyoko akakadde kamu. Peni ya bulu eno nga tekola. Twewozeeyoko akakadde kamu. Bwe twamaze okwewolayo akakadde kamu, ne tusasulayoko ku loan, paid loan, emitwalo 5. Kati jjukira nti bwe twewola tuyingiza, this is in, bwe tusasula tufulumya, this is out. Kati twagaye nti bwe tufulumya tussa mu bracket emyufu eyo gyolaba. Kati kitegeeza eno nayo negative cash flow. Twewola akakadde kalamba ka miliyoni 1 ne tufulumya, kitegeeza wano bwe tulina positive cash flow ya mitwalo 5. Ogirabye? Kati tugenda kubala kye bayita overall cash flow gye twandiyise. Twagala laba bizinensi eno gye tulina erina cash flow ya positive oba ya negative. Okategeera kegamba categories zonna 3 zizo tuzireese. Tuleese operating Henry Serwanga abuuza nnyonnyola negative minus 2.5. Lwaki negative kitegeeza ki? Kansubire nti sorry, this is supposed to be paid loan. Kati business eno yonna erina negative cash flow mu operating activities, erina negative cash flow mu investment activities. Eyo negative neno negative, eyo total eri negative. Overall cash flow position. Operating mwavuddeyo minus mu investing mwavuddeyo minus 2.5. kyokka mu financing muvuddeyo emitwalo 5. Position yeno business ziri miliyoni 2 mu emitwalo 85.
mu accounting tebajja kukiraga nga balaga mu minus. Mu accounting statement bajja kiwandiika nga kiri $2,000,000. Ku accounting statement bajja kiwandiika $2,285,000. Bakiteeke bwe bati mu brackets okulaga nti kiri minus. Ogirabye business eyo eyina kye bayita negative so ekyo kye bayita mu Luzungu ekyo kye bayita net decrease in cash. Business eyo egenda ekendeera mu cash. Business eyo egenda ekendeera mu cash by $2,085,000. Business eyo ekyo kye bayita net decrease in cash. Business eyo egenda ekendeera mu cash waliwo agamba mbu it's -3.85 tekisoboka. Mu financing cash flow yavuddeyo eri positive. Mwerabidde ebintu bye twakoze okuddukanya business byabadde mu minus. Ebintu bye twakoze okusiga mu business byabadde mu minus. Naye ebintu bye twakoze okwongera ssente mu business byo byatambulidde mu positive cash flow $5,000 kubanga twewola akakadde kalamba nene tusasula looni $5,000. So eno cash in eno cash out. So wano twabadde ne positive cash flow, wano negative cash flow, wano negative cash flow. Kati chovola ndese $885 yeyo nendeta -2.5 yeyo nendeta +5 eyo netumaliriza nga tufunye -285. Njagala muntu kuŋŋamba nti tuli ffenna. Njagala muntu kuŋŋamba nti tuli ffenna kyenninze. Bw'oŋŋamba nti tuli ffenna nga tweyongerayo. Njagala muŋŋambe nti tuli ffenna nga bwendeeta amazzi tugeza ne weenyenya. Luli mwenyenyanyenyuka kananga mwana ekintu kibatabuseeko. Togeza ne weenyenya. Newton Buteraba House of Wealth tugenda kusoma cash flow. Kati mazo gibakolera ngenda kubanyonnyola. Okitegeera tuli ffenna kyembuuza kubanga business etambulira ku bintu bisatu. Ebintu ebimu babiyita operating activities. Operating activities bye bitambuza business. Investing activities mwetusiga. Okitegeera mwetusiga. Finance ne tuleeta okwongera mu maso. Temugeza ne mwenyeenya. Butima na buliking bwokka wano tetwagalawo hate. Tukomyewo ku mpewo bangi bagamba tuli ffenna. So tugenda kutandika okusoma ebintu ebyo bye tuwandiise bitegeeza ki. Bw'ojjanga gwe mugagga Maraka bw'ojjanga gwe mugagga ne bakusimba business ng'eyo ogirabye nti erina negative cash flow. Negative cash flow tegitegeeza nti business eri mu loss. Awo tuba tutandikira.
negative cash flow. Njagala tutandika okutegeera bino bitegeeza ki. Olaba bwe tufunye negative cash flow eyo tekitegeeza nti business eyo eri mu loss. Kitegeeza kankulage kye kitegeeza business eyo bw'otunuulira ssente ze yayingizza obungi bwazo ssente ezayingidde n'ogenda n'ozitoolako ssente ezafulumye, bizinensi eyo efulumya ssente nnyingi okusinga zeeyingiza. Okitegeera? Bw'otunuulira ssente bizinensi eyo ezigiyingira ezigiyingira n'otunuulira n'ezifuluma, eyo bizinensi ssente tebeera yakuggalawo, tekitegeeza loss. Ngenda kubuulira ddi lwe kitegeeza loss. Katusooke tutunuulire, katuddeyo ku lubaawo tutunuulire bizinensi eno mbalage nti tekitegeeza loss. Omwezi ogwa Sebutemba twatunze ensawo 3 naye tusuubudde ensawo zaffe 40 zino za kutunda, tetunazitundako. Okitegeera? Naye lwakuba twazisuubudde twafulumizza ssente, kitegeeza we tunazitunda tujja kuyingiza ssente. Okirabye nti no negative cash flow bw'ogitunuulira n'ogisoma ojja kubaako ky'oyiga. Kankulageyo ekirala. Tutunze pikipiki enkadde ne tufulumya. Tutunze pikipiki enkadde ne tuyingiza. Kyokka era tufulumizza ssente okugula pikipiki empya. Manya nti pikipiki eno empya gye tuguze oyinza okusanga ng'eri enkadde ebadde etambula n'esaavinga bakasitoma 7. Naye kati mwana tuguze ekyuma kigenda kutambuza zino ensawo nnyingi, kitambuze mu bakasitoma bawera 20. Omwezi ogwo oguddako gugenda kuba nga ate gwo makula nnyo. Okategedde ako? Tuli ffenna. Cisco Darius, obuuziza ekibuuzo kirungi nnyo. Ogambye nti my question is why did we buy Chako at 60 and again sold? Oli mutuufu nnyo. Nadde ninagamba nti we bought at 50 and maybe sold at 60. Ate kagenda, let's say we bought kankakyuse naye tekagenda leeta chaos mungi. Kankakyuse kabeere we received from customers. Oli mutuufu, katuteekemu 15 zokka. Katuteekemu 15. Ako tekagenda kyusa explanation gye twagala kukola naye katukatereeze. 65 times 30 kugenda kweyongeramu just emitwalo 15. Oba kuba saagala crossinga nnyo, katugireko emitwalo 6 naye tugambe nti twatunze emitwalo 6 mu siringi emu, such that tukyusa bukyusa ano siringi 3 tuleme kuutiza. Okategedde? Okategedde? Wano kajja kuba kakyuka.
kajja kuba kakyuka mbadde saagala kikuutiza kuba bwe nakikuutiza omuntu bw'anaaba akisoma kijja mubonyaabonya but what can I do kansubire abali mu kufollowinga gundi eyo tugitegedde you can put any figure we can put any figure tuyinza ozanya ne figure yonna lwakubanga mbadde saagala kikyankalanye kigenda kyankalanya figures zaffe ng'ate mbadde nina ekyakyenjaga okuexplaininga but anyway kanzije ŋŋambe nti twatunda emitwalo 8 kaŋŋambe nti twatunda emitwalo 8 ze miliyoni 2.24 miliyoni 2.24 negyeesala ne gino so tuba tusigala tuyina minus ya 25 so zino ezayingidde zino zafulumye zicrossings out kuba bwonna omultiplyinga 8 by 30 ojja kufuna 24 so zigenda crossing out na zino tusigaze zino 25 so tunajjamu tujja leeta minus 25 so minus 25 zino zijje zifuuke minus 2 kyekyo so it is minus bwe kati bwe kalina okuba mu brackets naye nga message esigala yemu kati ngenda bambabuulira lwaki business yandi kiva ku ki business zino ne zibeera ne negative cash flow. Negative cash flow nkugambye ye negative Maria Helen ogambye nti we purchased and sold at the same price. Nacho kisoboka tusobola mwena be mwogera bituufu lwansonga tusobola era okugula ku bbeeyi emu ne tutundira ku bbeeyi emu kuba business eyinza osalawo n'etakola magoba just to maintaining a customer naye oli bw'abeera akiraba nga tabadde mu kibiina kiyinza okumubonyaabonya kyova olaba nsazeewo kale tubukyuse babeere nga basobola obugoba bw'anaaba awuliriza ajja kukitereera. So mbadde njaga kugamba nti business bw'ebeera erina positive inflows kitegeeza sente eziri mu kugiyingira abaana bano balina engeri gye bazimiima ne bafulumya ntono. Ekyo kyekitera okuba ekirungi. Business tetwandimaze gazikkiriza zibeere nga ziyina ekituli ekyo ekifulumya kubanga senga ekituli ekyo kigeza ne kibeera nga kiri senga buli lwe tukola ogw'omwenda. Paul Mutufu agamba it was okay since we were dealing in cash flow and not profit. Mwenna muli batuufu ne bwe kyandisigaddeyo naye nayagadde okukakyusa such that omuntu akalaba akategererawo mangu. But anyway kyembadde mbagamba kyekino nti senga tukola cash flow statement mu September nebeera minus, October nebeera minus, December nebeera minus. Senga tukola cash flow statement September equals negative, October equals negative,
November equals negative. Wano wetandikirawo okuba enduulu. Senga tukola cash flow statement. September ne tufuna negative. October ne tufuna negative. November ne tufuna negative. December ne tufuna negative. Eno embeera bagiyita chronic. Awo banyini business we balabukira. Okalabye? Senga okola cash flow statement yo. Senga okola cash flow statement yo. September nekulaga negative. October nekulaga negative. November nekulaga negative. Ha! December nekulaga negative. Awo tabukira. Kati naddala mmwe nambu mukola business nga temuliyo. Awo tabukira. Okitegeera? Deborah agambye quagmire. Nkozesezza ekigambo chronic okutegeeza nti lwaki ekirwadde kino kiddamu. Chronic kitegeeza ekintu ekiddamu nga kyegoberera. Lwaki negative yeegoberera. Awo waliwo ebintu ebiriwo. Wayinza okubaawo kino picture gye kiyina. Wayinza okubaawo 1 fraud. Abaana bayinza okuba batandise okukwata mu ssente zo. 2 wayinza okubaawo ineffective credit management. 3 actual loss. Kino awo olabukira. Paul agamba oli mutuufu cause I've been in the same loop investing in my absence, naye nga waliwo feeling ey'okubanga babikwatamu badly. Cash flow statement ekikulagirawo. Kubagamba bugambi mundage sente bwe zingidde ne bwe zifulumye. Bwe zingidde temufaayo magoba mu mundage bulazi bwe zingidde ne bwe zifulumye. Kasita bakulaga negative. Abaana bano bayinza okuba negative. Abaana bayinza okuba ebintu babitunda naye nga babitunda ku mabanja. Okitegeera? Basuubula. Omanyi buli lw'osuubula ofulumya ssente naye nga they are not selling. Kati batundira ku mabanja. Kankakulaga ako bwe kandibadde kalabika. Omwezi gutuukanga bo bapachesinga basuubula ne tubeera mu negative. Naye nga tebalinayo kashi yenna gwe barecevinga. Ebintu bayinza obba babyeguza obanga babiwa bakwano baabwe obanga tebabanja. Okitegeera? So fraud or mismanagement oba actual loss ng'ekintu kikoze eki, ng'ekintu kibatabuseeko. Mu Luzungu waliwo ekintu kye bayita cash flow. Okumanyanga ya mugaso nnyo. Wakirabye bulungi nti nno cash flow gye tukozesa okuddukanya ebintu ebya bulijjo. Era buli lw'owulira business ng'abakozi bagamba
oyinza okikiriza tetunafuna tule mu September abakozi ne bagamba oyinza okikiriza tetufunanga musaala gwa June. Wayinza oba waliwo obuzibu bwa cash flow. Actually si wayinza okuba waliwo obuzibu bwa cash flow management. Okitegeera landlord agenda okujja tokyasobola kusasula rent. Landlord agenda okujja tokyasobola kusasula rent. Abakozi oba complain nga tokyasobola basasula. Revenue wejje kukuba enyondo. Aba license bwe bajja baggalawo. Cash flow statement yekulaga nti muganda wange ogenda mu katyabaga. Ogenda mu katyabaga. Waliwo ekigambo kyendi mu kunoonya wano. Waliwo ekigambo kyendi mu kunoonya. Ekigambo bakiyita insolvency. Oba omuntu okubeera insolvent. Cash flow problems zireeta ekintu kino kye bayita insolvency. Unable to meet financial obligations. Ngachi. Can't pay suppliers. Can't pay employees. Can't pay taxes. Can't pay rent. Cash flow evaamu insolvency. Insolvency bye bino. Ekyo omanye ekivaamu. Omanye ekivaamu. Cash flow problems zivaamu ekigambo ekyo kye tuyita insolvency. Insolvency is unable to meet financial obligations. You can't pay suppliers, you can't pay employees, you can't pay taxes, you can't pay rent. Tewaliwo kasente. Amagoba abasajja eri bayinza oba bagakutte. Okitegeera? Awo muganda wange ekintu kiba kitabuseeko kasita obeera Rita Namwanje yakibagambye running into administration. Company bagikujjako. Company zonna ezibonyebonye ne cash flows nga tezikyasobola ku meetinga financial obligations zaabwe. They run into administration. Okiraba? Kati njagala kumaliriza nga mbabuulira. Ngenda kwesa obudakiika butono nga mbabuulira biki ebiyinza okuleeta cash flow problems n'engeri gye tuyinza okuzitereezaamu ku speed. Ekisookera ddala, buli lw'obeera ne sales nga ziri low ogenda mu cash flow problems ng'otunda kitono. Jjukira nti basapulaaya bo baagala ssente zaabwe, abakozi bo baagala ssente zaabwe, landlord tayagalamu mboozi. So ezo ssente zigenda fuluma mu cash outflow. So weetaaga cash inflow mu sales. Olina okufuba olaba ogazi y'akataleko otunde. There is no excuse. Bw'obeera totunda sales bwe zidiipinga, so cash flow kasitebeera negative, ffe ba businessmen tumanyirawo bano batunda kitono. Kyova olaba tukugamba togula business ya muntu yonna paka ng'akulaze cash flow statement ye. Kuba cash flow statement kasita ogiraba bwoti n'olaba cooperating activities n'olaba sales nga ziri wansi ng'omanya kino njagala kukigula naye nga tekitunda bintu byakyo. Mpulira bano Abannayuganda abaagala okugula pharmacy n'agenda ne bamugamba pharmacy $3,000,000 n'agenda n'asasula busasuzi. Okitegeera? Muhwezi Kenneth Akaleese
ako nako ngenda kakwatirawo Kenneth kakwati ke kanamba nyakange namba emu kugambye dipping cells kugamba byotunda bwe biba biserebye nga biri wansi kitegeeza cash tagenda yingira kyokka nga ate nkubulidde ziri ezifuluma lwampaka. Stagnant inventory ye namba 2 okitegeera kati ndi ku causes. What are the causes? Enamba esooka dipping cells mwe muva zino eziyingira naye bwe ziba nga ziri wansi kyokka nga rent tulina okumusasula, abakozi tulina okubasasula, taxes tulina ozisasula, basupplier tulina okubasasula obweziwulwa buze. Dipping cells. Namba 2 eri stagnant inventory. Namba 3 eri sokolaba obuntu obwo obuna obukyasinza okusuula business. Kasita okwata cash flow statement eyo n'olaba nga sales ziri wansi ng'oga eyo business sijja gigula, oba bwe mba njiguze nina ofuba olaba nga ziyaamu mbwetunda. So sales bwe ziba wansi tufuna cash flow issues. Stagnant inventory. Wano we ngambira Abannayuganda mugula nnyo ebintu ne birwa mu maduuka nga tebabigula, n'osuubula ekintu ne kimala emyezi 4 mu dduuka lyo toli mu kukitunda, okisasulira rent, okisasulira amasannyalaze, okisasulira amazzi, tebali mu kukigula. Myezi egi ogenda okukijjayo nga kyakukula. Okitegeera? Awo tobeera mu business ya kukola ssente, obeera mu business ya kulaba ku bintu byo. Okategeera ke gamba njagala obeere ng'oleeta ebintu ebitambula, saagala stagnant inventory. Stagnant nga tekitambula, oyagala edduuka lyo nga lijjudde ebintu. Such rubbish. Njagala edduuka lijjula ebintu naye ebintu ebitambula oba waakakisunulwa mu box okiteekayo mu masa nga bagamba ekyo nakyo kimpe ngoga ng'okijjayo ng'okitunda, oba waakateeka nti ekyo nakyo kimpe. Okitegeera? So stagnant inventory. Inventory ze goods z'oleese nga tezitambula. Obwe buzibu bwe tufuna nazo. Dismal oba bad debt collection ways. Buli lw'obanja obubi ba customer n'obawa ne bakola batya ne basirika ne ssente bo ne basasula lwe baagala, gwe cash flow yeba ebonaabona. Abakozi obasasuza ssente. So kyeva mbagamba ngende eyo ne mbasanga abantu nga mutunda ebintu nga mutunda ku mabanja. Oyina license ewola. Njagala obeere ng'omuntu gw'owa akasente n'atwala ssente ku bbanja, n'atwala ebyamaguzi ku bbanja, agenda kusasula mu nnaku ezi. Kankuwa ekyokulabirako. Nagamba nti kampani esinga obunene mu nsi esinga okukola omwenge yampangisa okusomesa bannyini mabaala ba distributors ne ba stockists. So bwe namala okubasomesa ne ntandika okutambula ngende ndabe bye nabasomesa oba babissa mu nkola. Naye abantu abamu bizinesi zaabwe zaali zigenda bafaako ng'omwenge bagutunda ku bbanja. Oli nanywa eccupa 5, nanywa eccupa 10, nanywa eccupa 2, nanywa eccupa 3.
n'atamira bulungi naga nyakusasula enkya. Anywedde eccupa 30 naye tasasudde, n'atwala wiiki namba nga talabikako ku bbaala. Eccupa 30 nga buli ccupa ogitunda 3,000, egyo 9,000. Eccupa y'omwenge gy'otunze 3,000 ng'ogisuubula 2,500 kuliko product margin siringi 5. Kitegeeza crate y'omwenge eriko product margin yonna eccupa 20 ku crate y'omwenge. Omwenge guliko product margin ya 1,000. Oli bw'anywa omwenge eccupa 30 n'agenda, aba akuttidde product margin oba chances z'okufuna amagoba ku crate 9, kuba buli crate ogisuubirako 1,000. Kati oli anywedde crate 30, babawe n'omugawa muzeeyi Yesu twabawadde naye kasha aliwa nja kusasula enkya. N'atwala weeks 2 talabika, 9,000 n'agenda najo. Kati oyo omu 9,000 wayinza obaayo ow'ettaano, wayinza obaayo ow'omukaaga, wayinza obaayo ow'ekkumi. 9 n'ettaano 14. Bw'ogattako ow'omukaaga egyo 20 ne 10 30. Bwe baba banywedde amabanja ku bbaala yo ne banywa amabanja ga 30,000, ezo crate z'emyenge 30 z'olina okusooka otunde ofune amagoba. Mutandika okutunuulira engeri gye mukolamu bizinensi zammwe. Endala esembayo gye njagala omala nayo ye poor cash management. Poor cash management. Njagala otunuulire kano nakataddemu nga nkagenderedde. Omwami ono ali mu kukola bizinensi bulungi naye bw'atuuse mu investing activities. Olaba byali mukola boat chapati business. Ate kati nno ye namwangu yagula chapati business 5,000. Abannayuganda abasinga temulina mu kugula business. Okitegeera, tuyinza obbasanga nga you have bought a house. Abannayuganda tulina poor cash management. Omusajja akola business ako atunda manda. Ensawo agisuubula 5,000 agitunde 6, kuliko ka product margin ka 1,000, naye omusanga azimba. Ali mu kusitula kalida. Nkoyo obupangisa. Ali mu kakano abasajja ne basooka bamusaba sementi, ne bamulega sementi, ne bamulega emitayibwa, ne bamulega amayinja, ne bamulega enkokoto. Ennyumba nesooka ekomaawo musingi. Kati mwana eri bwe yajjako amanda takyabawa ssente. Landlord eyamuwa ekibanda takyamuwa ssente. Abakozi abageetika takyabawa ssente. Ennyumba eri ku musingi n'atandika munasonyiwa okuseka, naye mwana tukole ensobi mu bizinesi ez'ekigwagwa. Okitegeera, oli mu kutunda manda kuliko akatwalo kamu, ate n'akatwalo ako tosobola kafuna paka ng'omaze otunda ensawo y'amanda. Naye n'ogaa nkoyo obupangisa, n'ogaa kangula ettaka man, n'okwata sente zonna z'olina nga nomala tezimala, ne weewola n'ogula ettaka. Kaakano bizinensi n'ebonaabona. Eyali alina amanda ng'oleeta ensawaana, kati oleeta 7, ate n'7 tozisasula. Abakozi abageetika tobasasula. Ettaka lyewagula eri lyakulema fensinga, tosobola ddisaako nju, n'ogaayo wayi lwaki situunda ettaka lino. Kati
lyewagula miliyoni 10 bw'oyagala odditunda buli ajaga eno teri mazzi teri masanyalaze tukuwa 5. Oh Lord, ako ke bayita akatyabaga k'ebyensimbi ne tusiiba tubeegayirira tubaga mujje ku House of Wealth tubabuse oligaga emitwalo 3 saawa ezo sente nga nyingi kati kyokola abo nange sibamalirako budde bempisa bajja basomese ne bagaana sibamalirako budde nga ngenda ntunda emmotoka nga ngenda ntunda amataka nga ngenda ntunda nga nzimba amayumba nga mpola sente nga nfuna n'obudde nga nsomesa wano okitegeera kati nga bagenda bakolera ddala loosi eri sadida kuba okugula ettaka miliyoni 10 n'olitundira mu speedi nga ebintu bikutabuseko n'olitunda miliyoni 5 ndi kusala miliyoni 5 nga wagaana okujja ku House of Wealth osasula emitwalo 3 gwe toyinza kukitegeera oyinza n'okweteekamu omuguwa. Newton Buteraba House of Wealth tusangibwa ku plot 23 ekanjokya na sacrificing anendeka ebintu byonna luno lunaku nendutunda ku saa 11 ne wabaayo Manchester ng'esamba sigulaba kubanga njagala okusomesa eggwanga mbaagala nnyo era nkyabaagaliza sharinga video eno buli lwo sharinga nakugenda nti nno tufenna tukutteka button wali odduseeko lire buli lwodduka ne bw'oba gw'okulembedde b'oli mu kudduka akati olina okukata okawa omulala dduke okitegeera kano ka video kate abantu basharinga nudities basharinga nudes ezo abantu basharinga ebyobuseegu abantu basharinga politics osanga video ya politics gundi yayogedde ng'erina views naye ng'amagezi abantu ge balina okusomera baleme kubonaabona gw'obadde okimanyi nti senga Uganda twali financially free senga temugenda na byabululu wali owuliddeyo okwekalakasa e Norway obe Sweden obe Finland wali owuliddeyo abantu nga beekalakasa e Norway obe Sweden obe Finland abantu tebeekalakasa bw'oba mwana otereezezza ebyensimbi toyinza kwekalakasa kati tubagamba musome tuyige tubange okubeera nga tukola bu decision obwakabi oli ne bwana agamba ayagala fuga emyaka lukunkumuli ffe nga tukola sente zaffe kiba tekitubonyaabonya bwe bagamba nti bakuba tiyagaasi mu kibuga ng'osaza katiketi ng'ogenda Dubai okategedde. Newton Buteraba House of Wealth sharing a video netambule mukama abankumire mbaagala nnyo mwe n'abatambuza business emisomo gya House of Wealth mwe ba ambassador ab'ettabu sharing a video mukama akume bye.